It is the final channel, alongside SPV Graphics and of course AffCloud, apo yojengamba njiteke kusimu obengo sofune embozi za fezo na wano kumukutu. Storage tunalisa eno ya mwana mwala Faida Nakaziwe ngatunka n'omukulu Kadaga. Rebecca Kadaga ye speaker wa parliament ya Uganda. Nakaziwe yagenda ku Twitter ye n'awandika n'agamba abaka mulidde obukadde abiri naye n'amalanga mugamba babakozesa. Mujja kubanga akapiira akakozese oba embizi. Abayi Faida Nakaziwe mukazi muomu nnyo naye entalo ze zisinga kubeera ku social media. Simanyi ndoza abazi yogera wati abatasobola naye mu kuwandiika ayomba nnyo. Kati waliwo amawulire agayitingana mbu yandibanga agenda kugobebwa ku NTV. Jukira NTV ku kintu ky'empisa ejjayo omukono ogw'ekyuma. Mujukira Fabiola we yeyambulawo n'alaga figaye omulimu yali yagufuyirawo mu ngombe. Mujukira Tina Tiana naye yali omuziddwako ku kintu ky'empisa. NTV nga brand envaayo nnyo. Kakigambibwa speaker si musanyufu era n'olw'ensonga eyo yayise abakulira NTV babeeko bye boogera ku nsonga za Nakaziwe. Wotunira ku social media kuliko endowooza z'abantu nnyingi. Waliwo abaagira Faida Nakaziwe, waliwo abaagira Kadaga, waliwo abaatuse n'okugamba Nakaziwe obuvumbo obwo kyeva bukulema, olina ekimansula mu kamwa, oyogera nnyo. Ne bagamba parliament muyitiriza mwene embeera y'okusondasonda nga n'akawunga tekatuuka. Kiyinza okubeera ddala nga temulaze mutima gwagala ggwanga lyammwe. Sole njikuteereddeyo ombulire gwe okirowoozaako kyekyo. Nakaziwe agobebwe, abonerezebwe, oba talina musango gwe yakola nga ayogera mazima agakaawa. Omanyi amazima agakaawa. Simanyi lwaki ku mulundi guno speaker y'eggwanga lino buli omu gw'abadde alinamu essuubi nti luliba olwo n'akwata mu ntebe eno obukadde abiri bwamutabudde nnyo. Mujjukira nga ne Bobi Wine yavuddeyo awo n'abogolerwa, ngenda kutwala mu kakiiko k'empisa n'abogolera omukyalo na Ameria. Wale bwatuuse ku buno obukadde abiri simanyi kikiri mabega waabwo, naye nga nze kyemmanyi omukyala Kadaga n'emyaka gy'akoledde n'ebifo by'abaddemu balina okuvaayo batubuulira amazima. What is behind obukadde bune 10 oba 2 buli mubaka obumujje enviire ku mutwe? It is the final channel, alongside SPV Graphics and of course AffCloud. App jengamba nti jiteeke ku simu obengo sofuna amawego n'okuva no ku final channel.